Amanya nze waswa Emmanuel, tubeera okubanga tukuweereza n'okutuusaako byonna okubanga omanya by'otategedde oluusi tubigezaako okubanga tubi building up n'obifuna in a bigger perspective. Olunaku lw'eggulo omukyalo ono gumuyita Spice Diana, Star Girl, Hajira namukwaya Diana, kyagenda maaso n'okubanga exciting abantu, agenda maaso n'okubanga alaga kikyali eky'enjawulo. Nabagamba y'omu ku bakyala balina esente, bwe twogera ku sente, abamu balina sente. Nebo baine sente, ojitegete. Yewo kwachala baine sente, nadira mbaimbi. Ane mitu biya koze, vipo trainga star. Ona kula gulo ya miti nzo mwala, ye ni Farida Nakazibwe. Ba miti nzo mwala, kale tumite mwala Nakazibwe. Mwalo yuwa mwita Lukia. Mwalo yuyo, Farida inashoje baita Talk to Farida, jia kula ku YouTube channel ye. Mwachali da abantu, nga mene tukula nukula lifestyle, chali tembite gira. Na ye, a miti nga abantu, nanyumi yako nabo. Na afuna kisipeche wa angalidamu, kati ya chali dako kumonumwala mwita Rukia. Nenga labi kalimenta lipatabu de, nga obongo wa guru, kia kone kiti nga bulu unji. Edapo ya mtu wakona mkona kwa interview. Omchalo ya saba omtu walo gumu, wa capital 10,000. Omtu walo gumu, mkuli ya lanchi. Ya kusaba nga capital, nga ayongere mkadala keke yali yali nanga atundo mwunzali nebi yala. Ida, Farida lanchi, na mteka yu, ba mteka yu. Ogwali omutwalo gwe yasaba, Spice yakute 9,000. Lwaki etano tuwajita ndeko Spice saategedde oba kabaka kodyo, oba ani yazikubyawo nange simanyi naye, emitwalo 9,500 of Spice yagikutte. N'agiwa omuwalo. Era ba meetings, ndeza tubibye kajanse. They had a talk, ne banyumyamu, ne basekamu, ne bavinga some fun. Era namulabe nga awerekeddwako kababiri kana ka Ghetto Kids, ne Patricia n'abala bangi, abali bagendeddeko. N'amusuubiza nti balina project gye bagenda okubeeramu bonna very soon as possible anytime now. Bajja kuba nga project eyo bagigendamu bonna. So ekyamututteyo wano omuwala yagamba nti role model we inspire we n'ebirala ye Spice. So ba inspire mu responding nga mafina bwe yaresponding akoli omwana nahiya busubuyungu So nono kye yakoze n'alabika nti ekintu akikwasaganyamu ange bwetyo oba kitegeera. So Webale nyo mumtimu ogomi yambi. Ainamu na wengu wayo. Ubatu hina mto wayo. Neo wainamu. Wayo akatona wako. Kono kagamana kone bano. Doja kubaza management ya roje. Inenge je kutemo muyimbi ono. Mutade mufude wanja ulo. Sinafuna time but I will get time and I have a chat with her. Nze wa semane.